Katonda wange nkwebaziza kubanga wanfuna kwewe ntegeke nungi. Wansumulula erinnya lyo liweebwa ekitiibwa. Katonda wange buno obubaka bwengenda okuwaayo nkola obulungi bukulembererwa amaanyi go. Tobaako kye ntoolako ate oba okwongerako wabula mbiweeyo byonna nga bwe biri nga bwe wabimpa. Ate era ebituukako bibakola obulungi ababadde basibiddwa nga nze obakola obulungi ababadde banakuwadde obakola obulungi. Waliwo abandi abasibiddwa nga bwe nali nsibiddwa obakola obulungi. Katonda omulungi nkuweereza ekitiibwa ku lw'ebyo bye wankolera. Abantu bonna banaawulira obujulizi buno babeerera obw'omugaso. Weebale nnyo okubanga otukoze obulungi mu linnya lya Yesu. Amen. Aleluya. Mpitibwa Umwari Rebecca, mmanyikiddwa nga Aliise. Abantu bangi mmanye nga Aliise okusinziira ku mateeka gange. Nzaalibwa mu buvanjuba mu disitulikiti ya Lwamagana mu ggombolola ya Mushi. Nzaalibwa mu famire y'abaana 9, nazaalibwa mu mwaka gwa 1984. Tekitange nga yakanzaala yampita Umwari kubanga nali nzaalibwa mu famire y'abaana bangi abalenzi. Nazaalibwa nga neetaagibwa nnyo ate era nga njagalibwa nnyo famire yange. Nembeerawo we naweza emyaka 7 ne mbatizibwa. Bwe namala okubatizibwa kubanga ewaffe twali bantu ba mu ddiini nnyo, naye nkula n'empeza emyaka 10. Oluvannyuma lw'emyaka 10 mu nsi yaffe ne wabaawo olutalo. Mu lutalo olwo abazadde bange n'ab'enganda zange we baafiira. Ne bafiira mu kereziya ya Mushi. Naye ate nze Katonda n'ankuuma n'ankola obulungi. Ekyaleetera Katonda okunkuuma n'akajja nkitegeere. Mu 1995 ne nfuna famire yasobola okundera n'enkuza. N'embeerayo bulungi nga tewaali buzibu. Naye ate nayina ekizibu nange kye nali sitegeera gye kyali kiviira. Naddala nnyo olw'okuba ebyali byantuukako olw'okuba byali bintu by'amaanyi nga sisobola bikkiriza. Nabeera ne kizibu ewange nandera n'embeera n'omuntu ng'eyayina ekizibu mu mutwe nange kye nali sitegeera. Awo ne ntandika Eremera ne watandikawo essomero Resedemiyeri. Essomero eryo lye lyali essomero eryalisooka Eremera okutandika kubanga waali kumpi n'ewaka. Nekigwanira okubanga ntwala okutandika nange okusoma. Nemukkiriza ku lunaku olwasooka nga tugenda okusoma nakeera ne neetegeka ng'abayizi abalala. Ne tugenda bwe twatuuka ku ssomero nga tugenze kusaba ekifo, bwe natuuka ku ssomero awo nensinkana ekizibu era nga kye ŋŋenda obabuulira nga bye bizibu byonasinkana mu bulamu. Ne leero nga bye bizibu bye nnina abantu abangi bye bampitako amateeka amangi. Mu kugenda okusoma kwange nagenda ng'abaana abalala, nagenda okusoma okusaba ekifo ng'abaana abalala, nengenda okusoma ng'abalala, nensinkana akabenje nange akangwako obugwi. Ebyantuukako ewaffe baali tebakolagana na mizimu, baali tebasamira, baali tebakola bintu bya mizizo. Ewaffe yali famire ya Kikristaayo nnyo. Naye ate ebyantuukako nze nabiraba ng'akabenje mu bulamu bwange, nali sisobola bikkiriza. We twagenda kusomera nasinkana omwana yali afuluma mu ofiisi ya dayirekita. Bwe yandaba n'ambuuza n'andaga nti amanyi, nange ne sisaagala mwebuzaabuzaako nemubuuza. Nayamala n'ambuuza oyitibwani, nemugamba nze Aliise. Naŋŋamba nange mpitibwa Aliise. Bwe yamala naŋŋamba naye ate nange mbadde nkimanyi nti ojja kujja. Naye mu byonna nali mmanyi annimba kubanga yali tammanyi. Nengenda maaso nenyingira mu ofiisi ne bampa ekifo. Bwe namala ne nfuluma nengenda okulaba ekibiina kye baali bampeereza, ne nsanga omwana oli ng'anindiridde ku mulyango. Bwe yamala n'ambuuza mpozi oyitibwa Aliise, nziramu nange mpitibwa Aliise. Naŋŋamba naye era mbadde nkimanyi bulungi nti ojja kujja okusomera wano, ate era obwedda gwe gwenindiridde, jangu tuyingire mu kibiina. Eyali andeese ye yalowooza nali nfa nnye omukwano. N'aŋŋamba munnange ekyekyo genda osome bulungi. Omwana n'ankwata ku mukono nange tugenda otutandika okusoma. Bwe twali twakayingira mu kibiina ne tusanga entebe zonna nga zituddeko abayizi, naye ate entebe ey'emabega yali teriiko muyizi n'omu. N'aŋŋamba nze naawe nzijja tutandika okusoma, ate nze naawe tujja tuulanga emabega wali.
Ne tutandika okusoma ne ntandika okugoberera obulamu bw'omwana oyo ne nsanga nga mwana mugezi nnyo bye twasomanga nga taliwo yajjanga n'abiyita ne bye twasomanga nga waali n'abiyita. Nze nalowoozanga magezi mazaale magezi ga kika ga nzaaliranwa. Naye ate bwe ntyo nange amagezi gange bwe gaali gampa. Nembera n'omwana oyo ne tusoma wamu nga tewali buzibu nange ne ntandika okubeera n'amagezi naye nga si magezi gakuba nti nalina magezi naye ate ebyo bye baatuweerezanga nga tesi ye yandaganga engeri gye nnyinza okuyita bwe twabeeranga mu kibuuzo bwe bamuteekanga mu koroome yesooka nga ndi mu yakutaano nabeeranga ndi awo ndaba omwana aneraanye ampeereza olupapula ngendwanga okulaba handwriting nga ya omukono nga gwaliise naye nga sibifaako nga ntandika okuwandiika ebibuuzo byange nga ndowooza nange nafuna amagezi naye ate nga tegaali magezi nga ye yalina myoyo mirala gy'akozesa. Aliise namusinkana ne mbeera naye nabeera mukwano gwange ne mbeera mukwano gwe. Mu bulamu mulimu ebintu bibiri bye tuteekeddwa okumanya. Waliwo omuntu omulwadde w'emizimu, omuntu oyo bw'omusabira emizimu ne gimuvaamu ne kigenda, omuntu oyo n'asigala ng'omuntu. Ekyo kitundu ekisooka ky'omuntu omulwadde w'emizimu. Ekitundu ekyokubiri ye muzimu ogwambadde ekifaananyi ky'omuntu. Omuzimu ogwambadde ekifaananyi ky'omuntu oyinza okumusabira n'afuuka embwa n'afuuka omusota n'afuuka omuntu n'abula. Yoyo omuzimu ogwambadde ekifaananyi ky'omuntu atali. Ekitegeeza nti nze aliise gwe natambula naye yali muzimu ogwambadde ekifaananyi ky'omuntu naye ate nga teyali muntu mulwadde wa mizimu. Mu kiseera kya ssaawa nnya bwe kyatuukanga waaliwo akatale awo ekimironko I Remera yangamba nga tufulume tugende tubeeko kye tunywa. Bwe twafulumanga ne tugenda mu bbaala bwe twatuukanga mu bbaala awo nga ngamba mukwano gwange saba ky'oyagala naye ate bwe nasabanga sooda nga nsekerera nnyo. Naye nagendanga okulaba nga ye akute ginesi n'agatamu sooda n'anywa esooka n'anywa ey'okubiri ne tuddayo mu kibiina. Naye bwe twaddanga ku ssomero bwe twabeeranga ne lessons n'ayita mpola mpola bwe nagenda nga mbeera naye nange olwaddako natandikanga okutuuka okusaba ginesi ne Coca-Cola. Nange neenywa ginesi ne Coca-Cola neenywa kamu akokubiri bwe nakanywanga ne ntamira. Saamanyanga nti natamiranga wabula nali ndowoozanga nti gabeeranga magezi. Nabeera naye yali mwana wa nga alina ssente nnyingi. Ekiseera kyonna tetwagendanga mu bbaala ya usasulanga 15,000 ezitali mbungise. Nze nga bwe nali ndirowooza n'amagezi gange bwe gaata nali ndowooza mwana wa mubagagga. Saasobola kumanya ani oba bani be yali akolagana nabo. Bwe twafulumanga okubaako kye tunywa ne tugenda mu bbaala. Bwe twatuukanga mu bbaala n'angamba mukwano gwange saba ky'oyagala. Bwe nasabanga sooda yasekanga nnyo n'angamba munaayo osinga. Naye bwe yamalanga n'akwata akaginesi n'agatamu ka Coca-Cola n'anywa esooka n'anywa ey'okubiri ne tuddayo ku ssomero. Bwe twaddanga ku ssomero bwe twabanga ne lessons ye n'ayita. Mpola mpola nga bwe nagenda mbeera naye nakopa empisa ze. Bwe natuuka omulundi omulala bwe natuukangayo nange ne ntandika okusaba ginesi ne Coca-Cola. Nange neenywanga ginesi ne Coca-Cola neenywa akamu akokubiri bwe nakanywanga ne ntamira. Neesimanya nti natamidde wabula nga ndowooza nafunye amagezi. Nabeera naye nga mwana wa ssente nnyingi nnyo. Ekiseera kyonna bwe twagendanga mu bbaala yasasulanga 15,000 nga teziwaanyisiza. Bwe twaddangayo olunaku olulala nga sasula 15,000 ezitawaanyisiza. Nze ng'amagezi gange bwe gaali gandaga nali ndowooza mwana wa mubagagga era balina ssente kubanga nali simanyi ani gwe yali. Natuuka ekiseera ne mutwalanga ewaffe najja ne tuliira wamu emmere ne tukola buli kimu kyonna ffenna.
na yate yali andage wantu jemuwerekeranga when ndimutusanga wetatu kanga wanta wonanga mbojukiranga chena yogera nawe nganzire mabega nenzira ye wafe tewali runaku nolumulu nafune kirowoze kimubuza nte wamwe yewa ekisera chona chena geza ako birowoza ngangamba we na musinkana njamubuza ewabwe bwe twasisinkananga nga neerabula kubanga ye yalina emyoyo emirala gyali gimuliko nga gimukozesa bwe twayawukananga ngaafuna okunyolwa okungi n'ennaku ennyingi mu mutima gwange kubanga yali amanyi waffe nga nze simanyi waabwe nali simanyi oba yalina kitaawe oba maama we nali simanyi oba ayina ab'enganda oba nga tabalina olunaku olumu naŋŋamba njagala okugendako ebweru naawe njagala tugendeko auto naawe kubanga waliwo ebigambo bye njagala okunyumiza ebyamaanyi era nalina mutwalanga mukwano nfiira bulago mu bulamu bwange kye nali mwetaagako kyonna yakimpanga bwe yali ng'abinsaba naŋŋamba neŋŋenda okusaba ewaka okubagamba nti nina mukwano gwange gwe tugenda genda naye auto ne banzikiriza ne tusinkanire walondo ne tutuuka Nyabugogo ne tuva Nyabugogo ne tugenda ku Kibuye ne tutuuka wansi ne tula wansi ku musenyu ku mazzi naŋŋamba saba ky'oyagala kyonna olye onywe okutte kubanga njagala okunyumya naawe era nali simanyi tiwaliwo kyayagala kintu kirala kyonna kubanga nali manyi mukwano gwange nendya neenywa enamala okulya n'okunywa naŋŋamba ebigambo bye njagala okunyumya naawe si bingi kye njagala otogera kwe kubuuza ku bulamu bwe obulamu bwo obuŋŋambe bwonna ebyakutuukako byonna okuva olunaku maama we lwe yafuna olunaku lwo amina olubuto lwo bye nali mmanyi byonna nabimubuulira bye nali ndowooza mu maaso nabimubuulira nebyatuuka ku bulamu bwange byonna nembimubuulira bwe namala obimugamba ne ndaba ng'anakuwadde ne ndaba ng'afunye ennaku ey'amaanyi naŋŋamba nti ndi wamu naawe nange neekwasaganyiza wamu naawe okunakuwalira wamu naawe ne mugamba ebyalumya omutima gwange bye bingi n'ebyansanyusa bye bitono bwe yamala naŋŋamba nti neetaaga okukolera obulungi mu bulamu bwo bwonna era ne nkutuusa ku kyonna kyonna ky'oyagala okubeera kyo mu maaso nawulira nga nsanyuse kubanga nali mpulira nga kirowoozo kirungi ne tuddayo ewaka bwe bwakya ne tugenda ku ssomero ne tusigala nga tuli bamukwano nga bulijjo era ne nsigala n'ekizibu ky'okubanga nali simanyi waabwe ate ng'era nali sobola funa magezi ga kumubuuza ewaabwe yewa kubanga yali ayina engeri gy'akozesaamu okuneerabiza bwe twamala emyezi omukaaga nga nyanguyeeko oluvannyuma lw'emyezi omukaaga yajjanga ku makya nnyo okubanga nsobola otuuka ku bujjulizi olw'ebyo bye byantuukako era nga byazibuwalira obulamu bwange n'omutima gwange yajjanga ku makya nnyo ne ndaba ng'azze anakuwadde nnyo ate nga nali simumanyiiko kunakuwala bwe namulaba ne ndaba nga yali afunye ekizibu ne mubuuza kiki ekyakutuuseeko naŋŋamba nfunye obuzibu ewaffe bamanyi nti siina mukwano mu bulamu bwonna era mu bulamu bwange gwe mukwano gwange era ekizibu kye nnina kwe kuba nti bwe nnaakusaba okunkyalira tojja kukkiriza kubanga nabagambye nti saawa nnya nja kuba mumaze okutuusa ewaka ne mugamba era saawa nnya tekijja kusoboka ate era saawa nnya nina lesoni ate era saawa nnya lesoni gye nina omanyi sirimanyi bulungi naŋŋamba tetujja genda nga tuwereddwa olukusa na musomesa wabula tugenda saba olukusa eri dayirekita nannyini ssomero naye nze nali mpulira nga tekisoboka kubanga nannyini ssomero yali tasobola tukkiriza naŋŋamba gwe bw'oba okkiriza nzikiriza nti olwaleero ŋŋenda kukyalira kubanga nali nange nemukkiriza kubanga nali mpulira temwalimu buzibu naŋŋamba mpa ekooti yo ekooti n'engikwata n'engimuwa n'agiteeka ku ngulu w'esweta gyeyali ayambadde n'afuluma ng'ayanguwa nga saamanya gye yali agenze ne nsigala mu purepu n'abalala omwana yagenda n'atuuka ewa dayirekita nga akankana ng'ayokya nnyo n'okwogera ne birema dayirekita bwe yamukwatako n'awulira ng'omuliro
na ulango kocha kumususeko na mubuza nyama nye wamwe asoboro kuza ye wako na gamba ya alise mkwano wange gwensoma na ye bwetuwa mala director nantumia kwa mangu na mangu niba mpita ne omwana naja nansanga mkilasi na ngamba director mpita kuna ina akabula wa muliango nga nyingira director yambuliza wabu na mbiro nti ewabe waliso manyiyo ne mugamba manyiyo nsonga rwati na mudamu nti manyiyo siru wakumanti nalimu manyiyo wabula nalimu manyi nga mkwano gwange ayinza okubanga waliwote ya mulimbye ne njagala okubanga nsobola okumudefendinga naye nga nalisi manyi kikiche nali nkoze kubanga alisi nalisi mubanyiko bubi bwonna director yakwatirawo ekalamu amanga nnyo nawandiika nga tuweereza olukisa nateekamu ne stampu naŋŋamba nkuweereza olukusa olunaku lw'olwaleero lwonna lwonna tokomawo ku ssomero wabula okomewo enkya ng'omaze otegeera mukwano gwo gwa embeera kigyalimu ne tugenda we nali muzje wa dayirekita twali tutambula mpola mpola nga mutambuza ng'omulwadde omuyi kubanga yali alinga omuntu atasobola kutambula era ng'asinda nnyo nagenda nga muwalula twagenda ne tuyite mabega wa stadium amahoro ne tuka ku kolasi ne tugenda awo ne tutuka mu kiko ne tutuka wa ekyemanga we kanisa ya dapel waliwe kubo dene batatuka ekyemanga we kanisa na ngamba alise yachuka na ntunuli na ngamba tunule mabega bono malo tunule ne maso we na tunule mabega ne tunane mu maso ngati wali muntu gwenda na ngamba bikole mirunde ebiri ne mbikole mirunde ebiri ngabo yali anda gede te wali muntu gwenda sobola okulaba na ngamba te wali muntu gola bye nti te wali muntu gwenda bye bo yamala na tunule mabega na tunula maso bo yamala na jamu ekoti yange na jinziriza we mbyo mazima banali mutwala we nali mutwala omuliro gwavanga munda mungoye ne gufulumira ebweru w'ekkooti bwe yamala n'aseka n'angamba kidayirekita nkirimbye era nkikakasiza mbadde siri mulwadde mbadde nkirimba kitere kimpa olukusa era n'agenda oddamu omukwatako nga takyayina muliro takyayokya nawulira nga neewuunyiza era nafuna obuzibu naye ate nga bwe nalimanyi nti alise asobola bulijjo ayina amaanyi agasobola okukola ebyamagero ebyo nali simanyi kwawula byamagero ebyo na magezi amazaaliranwa nali manyi ebintu byonna byebimu kubanga amagezi gange bwe gaali nange bwe gaali gampeereza naŋŋamba tugende era tewali buzibu sibadde mulwadde wabula nabadde nnima ne mugamba bw'oba ng'oli mukwano gwange bino bw'oba ng'obimanyi bwe tutuuka ewaka ewammwe nange obinjigirize naŋŋamba totya kubanga ye yalina mission gye yali agoba nze nga sikitegeera naŋŋamba gye tugenda ngenda bikuyigiriza era agenda kubeera mukugu mu byo okusinga nze twakirira ne tutambula waliwo we twatuuka nga naŋŋamba tutuule ne tutuula waliwo we twatuuka nga naŋŋamba tuyimirire ne tuyimirira nga bwe twagendanga nga tulindirira ssaawa nnya ziri ze yayogedde okuba nga zituuka twakirira ne tutuuka mu kiko ne tukenya bisindu ne tukirira ddala kubamanya tawuni ya kigali wakati wa nyabisindu ne kibagabaga mulimu amalaalo geremera wakati wa malaalo awo mulimu ekkubo eriyitibwamu abantu abangi twayita mu kkubo eryo saafuna mutima gwa kumubuuza oba tugenda wa newankubadde nali mmanyi essaawa yonna tugenda tekka ewaabwe nga we nsobola oyita wakati ne wakati wa malaalo ago omuntu wajalaba ekibagabaga yali mu maaso nga nze mmuviirako emabega bye mbagamba bino byantuuka byebintu ebyantuukako ssaawa nnya ez'emisana kubanga saaloota singa naloota naali binyonyodde mu ngeri ya birooto singa kwali kwolesebwa nabyo naali binyonyodde mu ngeri ya kwolesebwa ebintu bye ŋŋenda okugamba byawule ku kuloota n'okwolesebwa wabula byebintu ebyantuukako ssaawa nnya ez'emisana n'omubiri gwange n'amagezi gange n'amagulu gange yali mu maaso nga nze ndi mabega we twali wakati ne wakati wa malaalo kimu ekyokubiri ekyamalaalo yakyuka n'atunula ku mabbali n'alaba nga waliwo
nga waliwo amalaalo okwali omusalaba n'alaba awali omusalaba n'ava mu kkubo mwetwali n'agenda ku musalaba guli ne nsigala mu kkubo wali ng'anyimiridde bwe yatuuka ku musalaba n'afukamira maaso g'omusalaba n'asaba nze n'endowooza yali annimba kubanga bukyanga mbeera naye nali simulabanga ng'asaba yafukamira n'asaba ne ndaba ng'ali mu kusaba ngabana nali ndowooza nti annimba ne mugamba munanga wantaawo wabi ate era amajiini gagenda kukwatirayo nga nze simanyi nti ye kennyini ye jjiini ne ngenda mu maaso n'okumugamba nti amajiini gagenda kukwatiraawo amajiini g'omu malaalo gagenda kukwatiraawo naye nga nze nali simanyi ye yaani ne mpulira nga nkwasizza ekinyegenyege eky'okwagala okuwulira biki byayogera nange ne nengenda musemberere mpulire biki bye yali ayogera nagenda nempulira nga tayogera lufalansa tayogera lunyarwanda tayogera luzungu wabula yali ayogera olulimi lwe nali sisobola kuwulira namutega amatu nsobole okuwulira bye yali ayogera naye ate bye yali ayogera nga sisobola biwulira nabufuna entiisa ey'amaanyi omutima gwange nempulira nga ntidde nnyo nempulira nga amagezi gange gagenda gakoma nali sikyasobola kulowooza ku bintu ebyayita oba ebiri mu maaso nawulira nga amagezi gange gagenda gakoma nga gayimiriraawo yagenda mu maaso n'okusaba n'asaba okumala eddakiika nga ssatu oluvannyuma lw'eddakiika essatu nagenda okuddamu okumwetegereza ne nsanga nga feesi ye emaze okyuka ekifaananyi kyabaddemu era n'obulungi bwabaddemu bugenda bugwako agenda akyuka okuva ku mutwe ekitundu ku kirala paka okutuuka ku bugere yagenda ng'asigala alinga amagomba gokka nga n'asigala nga kintu kyekisobola kunnyonnyola namwetegereza ne mpulira ng'entiisa enkutte ensisi n'enkwata nga tewali muntu gwe nnyinza na kuyita bwe yagenda maaso ng'asaba bwe yamala okyuka yasituka awo we yali asabira yagenda okulaba wabadde atadde amaviivi nga wakankana nnyo nagenda okulaba we tubadde tuyimiridde maaso gaawo wajje amaviivi nga weeyasizaamu oba nga weeyabizaamu nga bw'olaba ensozi nga bwe zibeera ne zeeyasaamu bwe bityo nange bwe nabiraba n'amaaso gange wayatikamu enjatika bbiri nagenda okulaba nga mumaaso gange waliwo amadaala obukyanga mbeera ne mwana muwala oyo aliise yali tambulirangako bubi yali tambulirangako kintu kirumya mutima gwange yasituka kubanga yali amaze okyuka mu bulamu bwe nga nange namutidde ng'afuuse ekintu ekirala kye nali simanyi kyekiki nankwata omukono naŋŋamba bubi nnyo nanziramu bubi nnyo naŋŋamba yittawo mangu wano nanyambusa ku madaala nga twambuka nga tudduka we twali twambuka emyaka asatu emyezi esatu twayambukirawo emyaka ogyolaba okwonoona kintu kyangu nnyo naye ate okwenenya kintu kizibu okugwa kyangu naye ate okwenenya kyo kibi nagenda nga nina emyaka kumi na gumu kyekiseera kyenayagaliramu no n'ejjiini eryo nga bwe mulaba ku kifaananyi ekyo bwentyo bwe nali awo sande emu yokka yali eyiseewo nga nvuddeyo ebintu ebyo byantuukako misana saawa nnya naye ate kintu kizibu nnyo okubinyonnyola abantu naye ate ensi nnyingi nange nina ensi gye natuukamu ete era ensi eyo nange nagibaamu n'omubiri gwange naye ate oluvannyuma lw'ennaku omusanvu nali sikyali mu nsi eyo namubiri gwange twakirira nga tudduka ne tusisinkana abaali baze otunona nentuuka mu nsi ey'emyoyo emibi nentuuka mu nsi ey'ekisitaani nentuuka mu nsi abantu abangi gye batamanyi nti weeri natuuka mu nsi gye njagala obbanyonyola natuuka mu nsi ey'entiisa yensi gye butaziba oba ne bukya naye ate nga bwetyo bweri abaali baze otunona be bantu abaali mu bifaananyi byesiyinza kutegeera
naye ate waliwo n'abantu abalala abaali nga basigala mu bifaananyi byabwe nga gye bali eyo n'emibiri gyabwe. Naye ate nze byantiisa ne ndaba nti nali ntuusa awantu awatali wa bulijjo. Naddala nnyo bwe nali mpita mukwano gwange yali amaze okuneefuulira ne ndaba nga ndi mu kiseera akazigizigi. Bwe baamala otwaniriza ne batutwala ewantu mu kayumba akatono, waliwo akayumba akalimu friji zokka. Ezo friji omuntu agenda okulaba ng'akuta olusaniya nga kuliko ekyambe nga kyabwogi. Nange nali ntidde nga mmanyi bagenda kunsala kubanga nali simanyi kyendi. Owookubiri n'akwata olusaniya nga kuliko ebikopo bibiri binene n'asembera friji eyokubiri. Yayina ekyambe ku lusaniya weyagula ku friji ne ndaba nga mulimu emitwe gy'abantu agenda okulaba ng'asaze ku bantu bali n'ajjako ennyama n'atuuka ku lusaniya. Owookubiri n'agenda okulaba nga mulimu ebidomola binene mu friji nga bibiri nga bijjudde omusaayi n'ayiwa mu bikopo ng'azze okuweereza abagenyi. Aliisa bwe yantunuulira n'aneetegereza n'aŋŋamba, munange bayi weeraba ŋŋenze. Mishoni gye yali alina ku nze yali amaze ogikola ng'agimaliriza ng'era sikyayina luganda naye. Era tewaliwo kintu kirala kye yali akyaneetaagisa ne nsigala mu bulamu obwo. Abalala bagenda awantu eyo nga bamaze obirowoozaako, bagenze kunoonya bitiibwa, bagenze kunoonya magezi oba obugagga. Naye ate nze byangwako bugwi, byambaako nga sibyetegese. Aliise bwe yamala okugenda, bankwata abaali bateekeddwa okunsomesa ne bansomesa eby'omu nsi eyo gye nali ntuuseemu, ne njiga amateeka amangi ag'omu nsi eyo. Ne baŋŋamba bateekeddwa okunnambuza ewante ewange, ate ne baŋŋamba nja kumala emyezi omukaaga gyokka ŋŋende mu America ntandikeyo eddiini, nti ate eddiini eyo egenda kubeera ddiini nga yeeyunirwa abantu abangi era nange mbeere omukulembeze w'eddiini gundi mu America. Naye ate pulaani ya Katonda oba entegeka ya Katonda ku bulamu bw'omuntu ntegeka nnungi, si ntegeka mbi. Waliwo Katonda kye yali yategeka ku bulamu bwange nga nkyali mu lubuto lwa mmange nga sinazaalibwa. Katonda ffe yeebazibwe. Waliwo ekintu kye nalaba nga bannyumiza. Omu mu bo yaŋŋamba agenda kunnambuza andage ensi gye nali ntuuseemu kubanga nali ŋŋwanidde ogiyiga n'egitegeera bulungi. Bannambuza ne nambula awantu awangi ewamu we nalambula mu bujulizi bwange bw'obusobola otwala ennaku nga ssatu. Kati mu nnaku essatu ezo sidde eno ntini nnyo, ekitegeeza nti mbagambako ebimu mu ebyo bye nabeeramu ne bye nasobola okukola oba ebirala sobola obibatuusaako ku kitundu ekirala. Awantu awasooka we bannambuza mu nnyumba nnene nnyo, simanyi oba eyina obukomo oba nga teyina. Simanyi bulungi kubanga bwe natuuka mu maaso g'ennyumba eyo nalaba ng'ewandiiseeko ekigambo ekyo nti museum, ekitegeeza nti ye ennyumba ey'obubonero bwa Sitaani. Bwe twayingira mu nnyumba eyo nalaba ebintu bingi, nanzijukira ku kisenge kwali nasanga nga kuliko ekifaananyi kinene nnyo ekya Sitaani Lusifa ne bamalayika be nga bamwetolodde nga kigamba nti gwe nsi gwe olabye kubanga Sitaani ase n'obusungu obungi. Nagenda maaso nga ŋŋenda ne banyinyonnyola nti y'oyo Kabaka wabakabaka era yafuga ensi eyo. Nagenda maaso ne ŋŋenda ne ndabamu ebifaananyi ebingi eby'abantu abali ku nsi n'era n'abantu abalala nga bali mu buweereza. Ne ndaba ebifaananyi ebingi eby'abantu abalala abaafa, ne ndaba n'ebifaananyi ebirala ebingi eby'abantu bemanyi abangi. Naye ate natuuka ku kifaananyi eky'omuntu gwe mmanyi. Omuntu oyo nali mumanyi nga muntu mulokole nnyo mu kusooka ng'olutalo terunnabaawo. Bwe namutuukako ne ŋŋamba lwaki omuntu ono ali wano ate nga nkimanyi bulungi nti ali ku nsi.
Mwebamala mwebamamba ne wankubadoo mwulava ngali wano. Na yate mwaka wafe kuhunsi. Okubanga tuso wala mwuko ze soburu nji kuhunsi. Tu itila mchifana nyichino. Okubanga tuweleze mioya jimwuko ze sa kuhunsi. Vyo nayo tuwa tuagalo mwuko ze sa. Tu itila mchifana nyicho. Wetuagalo mweleza amanyi. Tuga mweleza nga tu itila mchifana nyicho. Waliwa abantu abali kuhunsi. Iranga batu. Babaka ba sitani mubuweleza nebibaletera okubanga bakola ebibi ebyenjawulo nemubutufu tetuli ba malaika tetuli ba malaika okubanga tetonona kubanga Bible egamba nti nga tuli mu nsi tuli mu ntalo sitatonona era sitani amanyi wetukolera ebibi naye tasobola kumanya wabye twenenyeza mu buzima bwo mu bulamu bwa mukristayo kuba kuba kono na naye atene wenenya